Nnyini njagala omanye ti mu nsi oli wekka ebiteeso ebirungi ebikuyamba ogenda mu maaso birina kuva ku ggwe. Ate ebiteeso ebyo bwe bimala okuva ku ggwe ekiba kibuzeeyo kubeera okubiteeka mu nkola. Kaakati bwe bijja obiteeka otya mu nkola? Bwe bijja obiteeka otya mu nkola ebiteeso ebirungi ebiba bizze? So njagala nkusabe tunuulira nnyo obudde buno bwe tugendamu olwaleero. Totunuulira obudde buno n'obukozesa bubi. Obudde buno butunuulire okubaako ekintu ekiri productive kyokola. Bwe bibeera ng'olina ebiteeso by'olowoozezza mu kaseera kano, kaakati ebimu biteekeko mu nkola. Ekiseera kino tukikozesa okukola kye bayita strategic plan ey'omwaka, era tukikozesa okukola kye bayita review 2021 tugenda guyitamu tutya, biki bye twagala tufune. Njagala by'oyagala ofune obyogereko naye ng'ate ofumintiriza. Saagala oteekewo goolo nnene nnyo gy'otagenda kusobola kuteebamu. Njagala otunuulire ebintu omire by'onoosobola. Bw'onookola ebintu nga binene nnyo biyinza okukulemerera ate n'osigala ng'omutima gwennyise. Gendeera nnyo omutima gwo obutennyika, gendeera nnyo obutawaalirira. Abantu abawaalirira be balwala pressure, be balwala sukaali, nga buli kiseera awaalirira. Beera n'obukkakkamu, beera n'okukkiriza hope nti lumu ky'oyagala kirituukirira. Manyi nti olina kyo gyemu, kwagaliza olunaku olulungi, siba bulungi. Beera mulamu mu kyenkya ne